Love eluma, love enyuma. So that's why love tulumwa. Kalomulama. Omulama. Naba demurade chiro chonna. Ejjo. Kati ona okay. Ndi murade. Oli murade, kali murade. Okay, fine. Tugenda kutetekanya. Omulama gafogona ko lwalero. Mwami na mchalo. Omwami no mchalo ndo bayina abana bana. Okay. Ne babadde bakola bonna. Ah, baina saloon. Okay. Mwami, saloon ina unisex. Okay. Saloon ina zamani. Zisi baba gole. Teba ina kavidi kebali mwa. Baba peso, baba braziliani, simanya kukusiga, njala. Buti, saloon ina nene nyo. Zimu kusaloon ina zamani ya mchivuga. Mwami na mchala baba debo ndaba jikolida. Mwami yomu kubasala sala. Enviri za basaja. Adeno mchala tula kukaunta wali. Mbamgamba chimuya. Inakubanga asoroza msoroza. Kukubwa kusoroza. Kwa kusoroza. Nenga business eno bajirimu. Of course mwami na mchala. Baina bana bana. Abatu use. Of course ebi yoku agarana. Nebitu ukanga. Nebikoma. Ngate wati alivu mkwano. So they have to separate. Mkwa ukana kuno. Nebatesa. Abana bagena sigala nani omchala na gama tiengeri jenendo sigala na abana abana mbade saba saluni ojidekere gogende abana balibana gogende oyengo musajja omusajja na gamba nti ya a saluni jidekere na gogende ngo mukazi ofumirwe ojafuna kitaje ekigaga ogwe mu bintu ngo mchala omchala na atese kirowoze ekirala Nagama tuba ule mwabana. Babiri. Aha. Omwami na gamba, boba tondekera saluni kugenda. Nenda jitu undasi gena kuwa kwa dene chikumi. I love my mwami. Wasegedi. Kati abatu watu wanutubaga laba tuba yu kumagezi. Bakole batia okuvunuka situation yu jivani. Hey. Hey, to many, abantu batu de mbufumbo not because they want. A business is okutuza mbufumbo. Hey. That's because oyagala daimu. Ene tumele vili serious katika mbabudi. Business send ania singo take him send. Mwami. Omwami ya take him almost 15 ania zala abana abana. Muchiala. Aha. Na hey. Mkazi waba kwa davana kwa deche bay. Hey. More business. Geno nonyo hapa kazi abalala. Hey. Odemo kule business endala. Business yange ya ndajina take him. Gowaleta bulesi milioni ndoza anga tano. Hey. Ngamba kujire kwa setezo ogende. Antu ngende na abana. Aha. Hey. Abana obandeke ne saruni obandeke. Apataji ya bafu kabayayi. Abana abange mbaleke mumuja wanga babo nye bonye. Saruni ya nwateka Wemula. Wemula. Nze nkulekera abaana. Bakule n'omukazi atali nyabwe. Nganze nyabwe wendi. Nga changu nyo mpa Buzinensi. Gwe omusajja gwe tekanye. Wamma. Webali tuweza. Webali tubera ko sebo. Katondo no mulungi nyo. Okubanga fenna fenna tusinkana. Era nebaza nnyo Katonda okuba fenna tukumye. Abasinga bafa, abasinga webali buli ndowooza yonna. Nebaza nnyo Mukama waffe, Mr. Focus, atuwa omulamu ogwo okubanga fenna wetuli. Nebaza nnyo Mr. Takuyo, yateerawo ttivi eno gye tukola ki, gye tuwuliriza, naffe kwe tutambulira obulamu bwaffe bwenna. Naye Katonda ono mulungi. Ate Katonda yakola ebintu ebisinga ye ne yeekweka abikola buli muntu yena tamanyi okiwulira ffe ne tubeera eno ku nsi ne tulwanagana naye nga yayina endowooza ye yatambuza buli muntu yena abeerewo n'okukakanya omutima naye ye yateekawo omukyala n'omusajja naye bw'ateekawo ebyo yabiteekawo ffenna tubeere nga tuli bakkakkamu naye ffe ne tutandika embeera ezaffe ez'okulwanagana kakati ebintu ebyonna tuteeka kuba kukkaanya obufumbo bubeera bwa kukkaanya obukkaanya bubeera bwe buti maama w'abaana abeera maama w'abaana taata abaana abeera taata w'abaana naye ffe tuzaala abaana bwe tuzaala abaana abaana ffe tubiiranga ababategeerera naye ebyenfuna by'ennaku zino bireesa obuzibu bitandise okuggyawo okwagalana ne tutunuulira ebyenfuna nze ngamba Katonda ono yandibadde atuyamba ebyenfuna bigaane tumalamu nnyo natwawukanya na famire zaffe kuba tubatuzadde we tuzaala abaana kuba kwagalana owulire okwagalana okwo kuleeta buli kimu kyonna okuba bwe muzaala abaana mubeera mulinga abafuusa ab'oluganda emitima gyammwe gyonna nga kikwatagana kuba gwe maama w'abaana
nze tata w'abaana tuba tuli kyekimu n'ebyenfuna byaleeta obuzibu ate guno oba guno mulembe gwakyuka oba guno mulembe bwe gukyuka gwaleeta buli kimu kyonna kyonna okwonoona okwagalana kuba gwe tubadde ffenna ebbanga lyonna ne tuzaala abaana batuzadde basatu oba bataano ffenna tubeera kyekimu n'ebyenfuna bijana tumalamu okiwulira saagala byanfuna bitumalemu mukato abantu bonna gye bali Katonda atuyambe ebyenfuna bigande kwonoona mukwano gwe tulimu n'abaana baffe bakule nga tubategeera nti taata ne maama beera bali kyekimu nze mukyala wange mugamba ebyenfunatebitumalamu tube tukuze abaana nga bakulidde mu mutima guli gwennyini okukakasa nti okwagalana kubeera kwagalana ebyenfuna bigande kumalamu ki Katonda ono mulungi naye Katonda ajjewo eyo embeera yonna ebaddewo abantu okuba nga tebaagalana asigadde wano Sawule omukulu Sawule bwayise abuulidde ebiseera ebiriwo ebiseera ebyayita n'ebiseera ebirijja tokwagalana kyokka kyekitugatta kyekirabo Katonda kyawafa abantu ali kusimu omwami n'omukyala bagamba bizinensi bajawulemu n'abawulemu omukyala agamba jindekere bannange mbalamusiza mikwano gyange mwebale kutuweereza mukadde waffe Dungu Peter owaffe Kasi mukama waffe yeebazibwe era mwagala nnyo kakati no ku nsonga eno ebintu bibeera bizibu kati okwawukana kutuuse weewaawo okwagalana kubeerawo naye okwawukana kulwoza eki okuzzeewo nze nnandireeko ekirowoozo nteesako nti ti okwawukana kutuuseewo omukyala kasigaza abaana ne bizinensi nze ng'omwami enempatikani lwange ate njala okkubuulira ebyokka yanjira bwana abaana kati baafuuka bakika kyange kakati yagenda alabirire wana mubulingiri bagenda kukomawaewange muleke amulekere bizinensi amulekere abaana abalabirire abaliisa abasomese nze nange empatikani lwange kiro bwekibituuka abaana balidda mukika kyabo nze siraba ti ebitajjude tebinjiikira Of course nze ndowooza buli kintu kiba n'enkomerero ekintu wekiba tekyatondebwa kuba newookikaka if something was not made to be newookiforsinga so if shit has happened mulina okwawukana omusajja beera omusajja mukobera omusajja kyekinga tewabinamba nga nteekawo bizinesiama mukwano kanjogere n'abategera naye nkoba ya five ennuma naye nze mbabuuza kiddemu bunte njagala ogamba omwana omukyala oyo asooka atunuulira bizinensi bizinensi eriwase sente emeka bannange abaana bali ekisensizi ayinza okwekaniikirira ne bizinensi nga bizinensi ya miliyoni nnya eyo egenda kusasula renti erabirireko n'abaana ne sukuulu fiizi nekinjagala okugamba banna abakyala teberere munzo sawuni bwe nteekateeka mbu njagala kunoba mba nateekateeka nga nga saagala musajja leka asaaba yatita bizinensi yange no nga nateekateeka abakyala tute pulaani nga tugenda okunoba okeere ku matya ng'olina gy'olaga naye obwo bubizinensi obwo obwekisirusi basobola nakuweerera mwana taamu nnamba okitegeera nze ngamba atuula afumbe kuba siraba waaga atuula afumbe nasa
kani na sasa Monica, thank you very much. Agambia kaimba tunkaweleza omwami wange mwogere nerinya kale yata chili bichi. Ah, sisimi. Sisimi. Ato, nika leka mwana ama ni mutu mireko. Ah, sisimi, sikati. Hello. Wama yogela na fi. Hello. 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 Wanji. Hello. Kale, tuwe yanzo tukubileko, wakube simu, edobozi dibera musimu. Ya. Seri ya TV liruwa, wakube simu tulabe. Ndeno chendo oza, nsonga chisi, soka, eba ula. Nsonga chisi. Tule mbile doku watagana. No, it's okay. Mutula wansimu ogere. Ne hata wale wabigana, nga jaspo mia jia kwa wakuma kwa amune. Biganye, o yita wali, nange mpita wali. Kati business tuina habana, business jinde kerenze, ndisa habana, mba werele. Madam Sharon. Wanjita hati. Habanga habana. Ababo. Obadde inaka yaka imba kuyima nti tuine banja senari ya kwagalana kichirabo katuna cha wafavantu ukwagalana choka chichitugata chichiraga nti katunda akola mufesena. Madamu Sharoni yumari yako. Madamu Sharoni kumungamwa nzingamba wendi. Madamu Sharoni echa mazima. Tugeze nti osoro gula poloti ni mwega tagwene bao. Ni mwega mune tuguleo ka poloti maso tukolechi, tugele burunji. Kati ate sawa wetuka ni mufuna mua buta okuwa ukana. Nzi ngamba. Mutu unda poloti yeyo sendi ni muzigabana. Mwena chenkani. Ngomwani tagama anti, sima nyanze naleta wezi. Chikuboro desengezo tu wazire tu wanita agenda gula poloti. Oba. Nga akantu wakaba ukanyiza katono. Bagende kwa wapasta, bagende kwa ni wapasta jamada chikome kuwa ni nate. Asa kwa roba gonjola. Nga akantu katini nyona inga kagenda ba ukanyi. Nzwe nsava. Teba ukana. Bagende kwa umu ntomu. Aba dinga. Nyokuwa ukana techiba chirungi. Madamu Sharon ni waluone chila reti mfanyu siza bambi. Ntilo ujite nye rungu ya Kosovo. Bambi ya be Kosovo vila le kusava. Urugudo lwabu kati aba boda boda baso ulo itao. Na vevigiri. Madamu Shao ni kantumireko. Okay. Kantumireko mama wange chengira maso ga polisi omuka denda zile Rozi. Mika Anson nkwa gala nyo. Na madamu Shao ni nkwa gala nyo. Mpozi na mkuru wa focus. Kane focus mutuwe mirimu, mutuwe mirimu. Sika denze seka mapawo wanerungu ya chitungu. Mwe wale tuwe. Kale seka mapawo. Thank you very much. Mkuru ya gulide tiketi. Jo wa badeo. Emma Musalongo ya mgulide tiketi. Yeah. Salongo Patrick Shirembeka. Aha. Kale tuko mewa ne mlamu. Mwe wale nyama simu. Nyinga tuwa jukisa. Na kuzomezi nga mnana mujemu ndabe nga zanya film. Ama nukulaka kufilimu ya fe. Mujemu ndabe nga zanya film. A film weno ya mtualo. Ordinary VIP mtualo etano. Focus. Edo ngedeke mtualo etano. Anorecho kwe wade ya kumi. Na tukamba no mtualo kumi. Tujisaze ko tubulio mtu mwagedeke mtualeta tena ordinary netu kweo tiketi ya abidi ne ordinary focus nega nabagulida yo tiketi ya abidi bana abantu wafagama njala kutula li mchilashi ya kunyumirwa mwje tunyumirwe table ya mtuala tano no recho mwje wali ku JB suits yebuna mwaya mwje kumtualo gumu mtuala tano inda tungu za filmu eno ku JB suits kaga saa kuminemu green carpet experience filmu eno gena kuwange premier ingi buwa muna nge nze filmu star tafa omwana ya fa omwana yeye amala nafa nze safa. Gwete wafa? Nze safa. Neyo jakubeda ne party mofida. Mpati chi? Mpati tu. Eyo sije jizanya. Minoko yanga sizo nito nasifa. Nwe chwa muje. Muje bandu mtu wagire. Waliku JB suits. Ebu na mwaya. Mtuwalo etano. Wamune mtuwalo atano. Ya. Come and see us acting, a very educative movie. Atenge yigiriza, it's a family movie. Tue teesi, tatajangune mama o tatao, ajaja. Side chick mulete. Ni mama aba, jangune baba bili, girlfriend ne wife. Girlfriend ne wife na ye mulete. Katante gomuchalo oletechi. Husband ni panado, no ita husband ni panado. Husband ni panado. Wakati ba ina panado za aba. Baba ina panado wachala, husband ni panado. Akale, tukoza kwa tuti, katumele tukomeo, tovao.